Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katusubire muri burungi baganda bafe yonaje musinzira mwe bare kusira mwe bare chikwasaganya. Ah ebya idi tubirinze inshallah. Namwe batasobode kusibandoza muri inaku zidu se bare kusiba muganda wange. Amina. Era katonda wabuyinza. Amina. So lunako lwa lero ndeso omusajjo wenja ulo. Watu muite doni, watu muite mugaga. Womu saji nsaji tambu de. Na hiyo recent down naka video kinakula ke South Africa. Nenga wa mantuwe South Africa wa siwa tegira. Wa singa wa bia, wa singa wa feri, teri mirimu. So, nina kubangu babuli na masa. Nenga manja nedobo zingabuli jo, bampita jala trofika sale, vanze jala trofika sale, kafumta kafayo na vienda, kanso kempo mkulu ye yanjule, then tugende masa, so kanyinyo nyole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu. Baramu siza mwena batulaba, mwena waliko. Yesew. Ya, manya gangamatu funze Gaddafi Muhammad. Yesew. Ya. Tusa nisokucha za kumukutu mkulu Gaddafi Muhammad. Nza singa mkama wange. Mwela nange. Chaka vinyo. Ulijo mbadensa wanga guno mukisa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Katonda gumpade. Otisazeko. Otisazeko. Krizano ja. Tulino mu Dubai obudde buno UAE iwe tusinzide ate tugenda kubona ensi yonna nenge kibuga kye tulimba kita Dubai Land nze njiita USA in UAE kuba kifo kya mulembe nnyo embeera y'obudde nungi akawewo tukawulira saawa zino kati weyawulidde wabaddoni oba oliddoni gwe ddoni lajabu abe South Africa obuli ovayo ddoni ddoni kati muganda wange njagala tunyonnyole ku bulamu bwa South Africa. South Africa ya bantu bajuli nange kenyini njulira okitegeera ndi South Africa bampita ndakongere South Africa ndi nkole ne bagaso agende eyo wababbi eyo wabasangoma eyo wabafere njagala nga tunagenda wala mu video ya feno osoko mbulire South Africa nsi efanane eta era South Africa eyo mirimu kye gikolebwayo okay soka cha byona South Africa yensi eri open buli omu ate yaniriza buli omu. South Africa. Yes, yaniriza buli omu. Sinzira mu mbeera gyalimu. Kuba South Africa ligwanga, lyosobola okugenda nga tolina wadde n'ekikumi. Naye osobola okutuukayo. Mu mikwano gyo b'Abaganda bo, ne basooka ne bakufunira emirimu. Kuba wali oziriza etiita instant jobs nti guno osobola okugufunirawo nga totaddeemu. Nga totaddeemu wadde oba nti eno ye input oba kintu kyonna ogusooka omulimu guli nsati mulimu gwa delivery era abaana abasinga okuva e Uganda delivery nga nunu wano aha exactly okay kale mulimu ebika mulimu hoteli ezipangisa abaana direct nga bo just aba employee weyo hoteli nga givugira kitwali ya delivery na kumona parkinga okay ne muva mu company endala ziringa nunu kati awo ziringa tugambe uba walio Mr. Delivery ne companies nyinje singa. So, jeje mirimu ejiri instant nti omuntu asobola okugufunirawo nga talina kyataddemu ekikulu kasobola otuukidde emikono emituufu. Kuba era nga bw'okyogedde nti South Africa waliyo abayaayi, waliyo ababbi. Ekitegeeza South Africa omuntu asobola okubeerayo ng'akola nga wano mu UAE n'ensi endala gye tukola. Osobola okubeerayo ng'akola. Nga tetunnagenda wala mukulu Gaddafi. Omuntu ayinza okuza ate gwe baleese ali Dubai. Ate anyumye ab'e South Africa, omanyi abantu ab'e South Africa beetiriboosa. Baina engeri gye beegiraagiramu. South Africa leo wangaliddeyoko? Nyo South Africa na wangalirayo emyaka esatu. Miramba? Emyaka esatu miramba. Era nekola emirimu egy'enjawulo. Era netulekayo nezi famire zaffe ziri eyo. South Africa? Ekitegeeza oli mutuuze South Africa sebo? Ewe mba mbwagala nsobola obufuna. Mba mbwagala nsobola obufuna kuba twalekayo abaana tulina ezi famire so. Kati? Omwana ayogera oli mukiba gw'oyogera Luganda. Nze njogera Uganda omwana ayogera Luzungu n'Oluswati kuba maama we Muswati. Oluswati lulimi? Oluswati nalwo lulimi kuba South Africa eyina ennimi 13. South Africa eyina ennimi 13? Eyina ennimi 13. Zoka? Zoka zoka zeyina. Uganda tusinga South Africa ennimi? Uganda? Tugisinga ennimi. Naye nga ekirungi. Tetuweze ennimi ebibiri. Nsuubira tuyinza okuba tuziweze e Uganda. E Uganda eyo. N'ekirungi kya South Africa nti ennimi zaabwe zonna ziri official. So ky'ova nti Oluzungu si official language yokka yokka. Ennimi zaabwe zonna zonna ziri uniform zitambula n'Oluzungu zonna ziri official. E South Africa? Yes. Hey. Ky'enjawulo ekiri e South Africa n'amawanga gaffe amalala. Waffe ewaffe tutigisanya Oluzungu naye eri.
Enimi zona ziri ofish. Zikola. Zikola. Wawangalira mchitundu chi? Mkusoka nga nakatuke South Africa na wangalira Johannesburg South. Johannesburg nakula njuhuli leo. Walio akatundu kebali Tafontaine. Rawa wasingo kubele abaganda. Tafontaine. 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 Yeah, Tafontaine. Kekatundu akasinga yu kubele. Akasinga mo kubele abaganda. Then nemba eta Fontaine nempangalira ko Rosettenville Rosettenville era o Rosettenville nabiranga nyo kumpi ne obatire omugenzi lake dube era buli sabe naitangawo nga zikira mu legend bamutira mu ta Fontaine yali ku sore mu Rosettenville neda mugenzi lake dube bamukuba masasi actually ali mu moto kanga chikacha Chrysler na ibyo bisera wali South Africa. Yeah, I'm sorry, but I'm like a dummy. I'm gonna come into South Africa. Yes. Naenga, anchali mupya nyo, anchali mupya nyo. Fresh. Ani fresh nyo. Teba kube bichupuli au maga abana biva kube. Ah. Nali fresh naenga antegeira. Atina abantu ne mikono jenali mujali mirunji. South Africa kasoto kila mikono mirunji. Otandika nomulamu omulunji. Adoinzo kutandika mpola mpola naye with time. Ogenda ngobongo bu openinga. Nola banti kubangeri aba South African gaba gendo batiro gamanti Muzanzi for sure. That means it's a land of opportunity. Muzanzi for sure. Muzanzi kati for sure. Kati uswati. Olo just eringa kagundi keri. Ngawa na butuina kali wali. Aha, kali wali kati eriwa gamba Muzanzi for sure. It takes anti like land of opportunity. Muzanzi for sure. Muzanzi for sure. Hey, South Africa. Hey, kuba Muzanzi eringa ni kinemu ya South Africa. Muzanzi. It takes anti. Kati tu nagenda nyo deep. Bade nja hatu tunulia kubembo zene genda kuba mpamfu mkero mlawi wafi. Eta kukumanya South Africa tulinu mtu wa mtufu. Kwa kwanti ya wangali hati na ulidagana na kudayoko achari. South Africa yo, walio chiba itangaba sangoma. Abasangoma ubaba angabatia. Kati abasangoma. Abasangoma yichite. Chiri mulu South Africa? Chigambo sangoma, chigambo chalu South Africa. Chite gezo musawwe chinansi. Hey. Hey. Mama Fina. Ba Mama Fina, baba sangoma bo ira. Hey. Abamanye, abawuliranga kunyimba zeda, wali olimba ula ivoni chaka chaka, lebaita sangoma. Elona banti agenda musabonga ageza ko kulogo musajja omwa galabichi. So chigambo sangoma generale, chite gezo musawwe chinansi. Okay, kati ya bana Uganda bebasinga ngokula obusangumeyo. Era bana Uganda basinga gwe mulimo gwe bakola. Nakati. Nekati mulimo abatakola ogwo mulimo. Abantu bera guza kyogamba kuguno mulimo. Yo, e South Africa bo ba believing ranyo bintu bya culture. Kubaba ujango soma history ya South Africa kutandikira mulembe gwa bashaka bani. Ola babona balinga mu bintu ebyo bya culture. Twala bako ku film ya Shaka Zulu ya lwalo obulwadde. Abazungu bagala mujja njaba na abigana. Aha, exactly. So abo bakulide mu eche chintu echo kwera guzara guzuri ne balwala malaria. Ati ogenda kudwalira omukebera ya loza nti mu bandoze oba waliwo kino. Naye nga solo ogenda kudwalira ne bamukebera ne bamujja njaba nakola kinaona. Kati awo wenyini muganda wange Gaddafi. Bakuze balimu ebintu byokukkiriza mu kwera kuzaba South Africa abo yes tukkiriza naye lwaki ate bannaabwe si be baba sawula ate nze omugwira z'obuzi outsider ne nzijja mu South Africa ate ne nkola obusangoma ate nga bali abaliwo tebabukola. Actually kyenja okugamba abalenzi baffe ab'e South Africa tebali creative nga bana Uganda. Abeeri ab'e South Africa badofu. Exactly tebali creative. Kugamba baina bagala nyo soft life na atenga tebamanyi kukole racho vola anti obubi bunji nyo South Africa bana fete bali creative kati feba na Uganda obo osobola okutuuka South Africa no iya we chintu atoli na kirabanga kugamba nga chanja ulo nyo na yenga na yai na potential sobolo chikola ushitegera. So abana ba South Africa abalenzi abasinga beri na tene kirala omuntu bokosa nyo biragalagala kuba abana beri omwana taniko kunywa sigala ngo amyaka musanvu myaka munana. Hey, gani amukiriza? Abana baina freedom sebo. Ozala omwana neto mwina ko buyinza wa government. Tomukubamu. Bomukuba kusuinga kusiba. Choka South Africa eri ngansi yabazungu. Tebakuba abana. Eri omwana ba government. Kati omwana oto amukubamu. Sisobola. Era simwina ko right. Atenga guwa muzala. Simu inako, right? South Africa. Kati omanyo mwana wa South Africa, okumuje South Africa, okumuto wala, for example, nge Uganda. Pepa wakaye kayeka, oinzo sasula sente stali wansi wa milioni nga tano. Is it Uganda? Just paperwork. Good, mbafaji. Abana beri, bali expensive, wa government. Eroi no kukule nyo kumufurumie kwanga.
buza oweza no kubuza abazalide South Africa era abana abasinga ayinza South kuzale. Africa never gabo butuze babaje era iringa nsi ya Africa nti Uganda ozala kali wali afayo obutuze wandi wado osoro bufuna ne kitwala mu ko time kuba obutuze buina process nyingi zo osoro bufunira mu wano mulimo bano osoro kufuna mukazi mu South Africa nemu like nomu wasa nemufuna marriage certificate kati marriage certificate akwata bugundi passport iyo ba ID ye na atachinga ko ne passport iyo na bitwala mugundi mu home affairs e wafije tele kuita internal affairs eri bajita home affairs kati ba bitwala awo ne bakuteramu erije baita work permit basoka kuteramu work permit kati ya work permit bakuwa time era si bakuwa time wenzo chikwa kwa ile miaka 5 bote mpola mpola erofu no butuze chinzo kutale miaka nga 10 kati butuze bwe buyamba chingana yonsi ya Africa nganzira ombo njagala butuze kwa South Africa actually advantage ni woku butuze kwa South Africa nti mukama bakuyamba nofuna ID oba passport ya South Africa obo sobolo kutambula mu mawanga agasinga for example kati fe abali wane Dubai ngabo tunonyo mulimu Owe mbanzi zao ni passport ya South Africa. Sente ntono njeze nsoro kutandi kilako. Guba mtu wala ugumu ogwa diramu. Uruwaji. Ina value. Hey, passport ya South Africa sebe ina value. Nakola huku kwa bouncer mkampu ni emu. Nga manager mu South Africa. Nenga sebe ngiri jie. Nenga mzungu. Hey. Sige za South Africa utuze wae uyamba. Nyo. Tebu isa mu maso. Ila passport ya South Africa. Obera visa free bungereza visa free Africa. Eh ina value sewa passport in South Africa nene tosola bojawa na Dubai ni passport ya South Africa ngambi akasente zo sokira ko ngara nyu vimbi sabana wa South Africa wana we sudi because bakita sudi sudi african so limiro about africans bava kuta jita sudi no ngabe nakugamba South Africa eh nti wawangalira yenye abazungu na dala bangereza naba Dutch naba Germany je bali so batonda olulimi olulingo olubagatta ne bali olulimi bali to Africans era bo liwulira lwaga fanagana muno lu Faransa Spanish lulimu kugamba luli awo lulimi lutabike ne bali to Africans kati Sudi South Africa chigambo cha fecha lusungu bo seka eri mugundi muruli olulimi eba Sudi Africans Awo yogede kati yo language beta Africans. Mana. Awo wenyini kumkutu kwa Bigtymz. Beranga ate olekao endoza mu comment section ya kulikinga. Oso kulanga nafe. Kutako wa mwe simbi ya budget finance consultants. Abonga baka fulu wechituka kubiyo mubiri, kuzimba mubiri. Wayagala kukuma. Nevi mtuwebi kwa mkowe ilio. Tuline Don Rajabo kuve South Africa. Paka wanumu UAE. Nensi yona. Atunye nyole bikwatagana nno South Africa obuwonvu n'obugga. So obadde kya tugamba nti passport yeyo ezito wama wano mu AE tuvoto sanga wa South Africa nga bali mu mirimu gy'obwa kirina ejo. Mu South Africa tasola kola ba kirina. Omulimu omutono gwa solo kola ne Dubai. Supervisor. Oba bana bakolera ma hotel ate akolera mu hotel nga na position enene era ne sente zafuna ziba reasonable. Ziba reasonable kulobo zitola ba passport ye secondly anti amawanga ago gaina defense kuva ne waka kuba babaterawo procedure nabagamba fe abana bafe babagenda kolera mu Dubai zino ze sente minimum ze musobolo kubawa usinzira qualification nengeri ja ingide nga ba South Africa basoma baba abantu abanansi basoma kubanda batibogira luzungu Okay mulimo abasomye mulimo abatasomye kugamba bali 50-50 bali 50-50 kuba mulimo abagala okusoma mulimo abatagala kusoma naye nga abasomye nyizo gamba nti batono nnyo kuba abaana beri baina eddembe lirinji kati omwana kastaffu neddembe lirinji natandika okuyingira ebiragalaragala drugs biki kati abaana nga bavaako kati atuka kusomero tolina kyomugamba tegeera ate bantu babulamu baganya obulamu so Yeah, we were born in Mwabana, we were born in South Africa. Yes. Mukama Katonda. Kati, ngenda kusoka nkujie kwa Muganda wangi. South Africa yo, wafude ya bantu banji. Mzene changu za video ya ngemu kushisho midi yoko ya jela trophy nga nebuza.
walo chali wangalie yu wamita dream chesa Oma big up Oma wevale kuwela ya dechundu cho wangali na msichimanyi na vile alie South Africa ngu manyi mdanza jela utofika sayi kafu ndakavale na vienda mkwa gala nyu wevale kunja gala mkama katonda kuhovulamu akwene binu jina muataba la lawa la kufidie nunga onja gala ngu mtu mkwa gala nyu era mkwa gali la dala Oma ya ngambie na ngambie South Africa chigwe la dala chigwa na yate kusinzira ku bantu bemanyi munabali mu South Africa anga bavake South Africa abamu abali munene ya divine company still wapi bayaye befulanti bagezi e South Africa yo che chiliyo kubanga toye ku bashishura iti abavayo banyina abachaliyo beta simanya bagaga beita chi nenga obugaga bwabwe tobulaba e South Africa abantu abasinga yo kubakatinga gwa wangalira yo ba abera yo oli munda musosi Lwacha abantu abasinge South Africa ba faking a life as in bagalo kulaganti batuka atenga tebachiri kwanza gamba kino kija kuwairiza batankola ngako bulumbaganyi waluwa no musajja mukuru we South Africa yandaga ko nyunti mugezi nyunanzi ba mungere nyangu nene mmuleka nemmulekera katonda kubulu nakululinze ndumanyi jeruli yedda bambala bate kisoboka nemmuleka ne abantu bamukaba wana abantu basinguka abantu ba South Africa like che chituka okulambwe South Africa omuntu watukayo abangala abantu abadde mu America abala abadde Netherlands aba abadde wakubanga abantu abasinga nzenga kunzengena chi bracketing among they live fake life chichi what happens ngo tuze South Africa okay what happens manye muri omuwa inentegera jategera matenengeri jakwata mu bintu bya at South Africa eranga bachogida bana basiga bali vinga fake life kubanga bali kugamba because of urban excitement bala abantu se buli kintu bakira bange kipya kintu bakira be kipya but still sibwe bulama abana abandi bade batambuliramu kuba mu nsimu no bove wa mwe no genda ko jogenze obo ogenze ngo ina targets zone goals zo tingenze mugwanga bweriti ngenze kujayo kino oba ngenza kokola bwenti naye kati nzenja ko era nesimisa nyo mugenze Ivan aine kintu kimu kye yanjigiriza nti Ivan Semwanga omugenzi Ivan Semwanga nti ye musajja yali mugezi nyo era Uganda tetulidamu kufuna omwana mugezi nga Ivan olimba atetulidamu mufuna ye ate bano balole yes. Nsibona bali mu rich ganga abana je bali naye kati nenga abo bacha aliyo bana bo bafa je bali balamu naye kati basa bulungi naye kati webuze baliwa anti chinebo chiche bainawo naye oli omusajja era babana njaba nenyanyo nti bafeedinga nyo Ivan kuba Ivan legacy yandibadde kyaliwo singa abasajja bakopera ddala Ivan kyakolanga kuba Ivan yakolanga ebintu bye naye yalwananga nyo okulekawo legacy okuinvestinga era kyovola nti kati abaana ba Ivan n'abazukulu abaliddako bagagga kuba yaleka nga settings ebintu bye ebigenda okubeerawo mpaka assets ye ya settinga naye nga Ivan oyo watu gamba ngewe mbwa ina amasomero sema Brooklyn beira Brooklyn ni Brooklyn College zali nga yodala bitufu bitufu Ivan yafanga ina ya masomero wagaita Brooklyn College era oyagedo kufira yali ina Brooklyn amasomero nga gawera ku nga ina kumpi branches za satu mu mukaga oyagedo 36 branches 36 branches za Brooklyn College olimba na era chovola nti omusajja ncha muwa respect kuba ye yali musajja nga yasikolanga ati kwaga masomero gaba manji that's a big number gaba manji but gaba magezi kuba South Africa ngabo nkugambia it's a land of opportunity otandika mpola oyinza okutandika oyinza okulaba oyinza okufuna ekizimbe nga kikalina ngecho no gamba a kampangise first floor oba ku first floor kampangise half yayo kate yo half nokola we kintu kyo bulungi no settinga okali notandika mpola sigamati buli omu atandika we notandika mu kintu ekinene otandika mpola nojanga uprogressinga segera kati ne Ivan naye atandika nga mpola natandika ne college mu 2-3 mpaka na settinga ebintu bye naingira mu investments kati era aba abaana batu disappointinga nyo nti babiranga ne Ivan nate bonga bali mu bonga bali mbuno of life obo. Ozibe itanga bati ya Rich Ganga. Group ya bali wajita Rich Ganga. Racho vula Ivan bwe yafa. Na yone sana okubate ili asohola Jimmy zao. Ya kafa beka la kasa mwe zao, mwe vili. Bali bakola chabwerele na henga. Batu disappointing ganyo bambi. Liga seyo musajja yafa.
era geza ko ujiza yo ezali wali lacho vola banti Ivan yakora decision ye nunje nyo atecha sinza makuru ebintu yobire kamuzali kubazali atenze ndaba yakola bu no nenda zali mukazi mugezi mugezi nyo ate mukazi mupambanye lacho vola banti ligase ya Ivan echaliwo olimo abajire kambano baganda be shakibu ya jiri nyamu. Yeah, of course, go umuntu na yetaga relationship yetaga umuntu amutegera sokati zari yafuna umuntu amutegera ate umuntu go yafuna nti naye abade ku South Africa naye amanyi sente kicetegeza ate naye musajja mukozi nyo kicegera cyo bara abantu bajya kuwangara kati naye kacyo bufere buvaru de wali abantu beyo rwaki baroza bagezi nyo okusukuruma kuba na Uganda banabwe kiki rwaki like obulambo wa fake life rwaki bunji nyeyo sagala kumenya abantu wano kumukutuka Bigtymz nero rwaki obulambo wa fake life bunji nyeyo otuka ku social media na dala kwanze ninako omu otoka kunda ambira ne baseka nga bagenda bamukubira ku boti mwao eh story kisengena ba kubira agena bano nyako bichi wa paka kati nena kira ngena ba kolako bebasubize ebintu ngena kuwa ente biri wa tebaleta chichi bagala butala. Ante la wana basinga nga wengugambia nti waga nyo butara. Kuba mulimu abajao lio omulaba inzo kujane Kampalanga na vimbamu motoka na kolachi na ene bomu za kadia motoka. Ngataji na kuba mulimu abana. Abonga wengugambia na kugambia wako lo basa ngoma. Inzo kufuna umuteja nga wabaita bateja wabaita kilayanti. Mulimi urutufu ba kilayanti. Auli kilayanti na ja na bako nengeri jamu funza muwe buendala. Kati uli sente zaba musabi bezimulimu kusasula. Nga gambo manyi. Kankusoke nkusingire motoka yange ngende mu banko bangende neyiye ndeni bena mara nkolechi nzijenje njire chewinge nsegere katolino sanga ngomana mulekede nga mulekede nga benzi ngeyo amulekede nga chijipu ngecho oba mulekede eh, kugamba ono gwachirekede aha nakozesa kati naye navimbirawo nenga bo mubuza nga motoka yo South Africa ngaba sibe babatta abantu zimazenophobia. Xenophobia ya kusangayo. Xenophobia ya nsangayo. Teba kutema. Teba sola kuntema kubanga nze na singanyo kuangalia mbitundu ebiri safe. Xenophobia zitero ku affecting ebitundu ebitali safe. Nadala for example katinga mu na Uganda. Botuke eri. Na Uganda abere Soweto. Soweto ba na Uganda batono nyo. Atokube okuangalira Soweto. No kubanga at least obade mu South Africa. Ngo limu emyaka jisuka mu mukaga ngo tandiso kuige ni mizeri atenga ye ghetto. Yes ye ghetto ne abana beri jukira ngabe nkugamenti abasinga bali illiterate te basoma kasi te bategera luzungu. Secondly nti abana basoweto bemanyi esoka chabyo naba ina dress code ya wenga ya njawolo erabo tuka mungo limu pya baso bakula ba dress code ne bagamba nti ono arabika ngo mu pya omukanzu guno bwo gwamba lesoweto bakula anti we mu pya definitely bandirawo. Same time bamanyira onto no si muntu wa Soweto kubato sola sanga yengo muntu ambade kanzu ngeno a kati unaya ate bwenti nzinganze kati ngagwe bali basola okulane wala ba dress code agamba ono maybe nera still muba ali aba solo kujana ageza ko no kutizinga ate abana beri ajana kutizinga mu lulimirwe asolo kujana kubuza mu luzuru kati balaba ngo tagala baina akagambo kabeke kabaita magwere gwere rabagamba magwere gwere ebanga signetegeza nti kati ono mugwira siwachi siwa mukatundu kano mupia ono mupia mubisi kati aonga bali okabakusalako ya bakutta no bobera bogonda te bakutta kuba abana beri boka stogonda boka stomanya nti kati ndi muambushi oino kugonda che bakusaba cho bawa oba masimu no bawa masimu akusaba wale tingo bawa sente ngo bawa wagamba chemba saba mundekero bulamu choka choka bogonda ebogeza ko kaluba. Naye bibinja binja lwaki binje South Africa ebiganga gatwafirwako mukwano gwa Ferajabu Mungu amusasire amusonyo byamusobako kali mwana muto South Africa wa Ferajabu afudde bamukuba masasi bwate n'abamuse nabonekana akabinja nekagenda eri nekaba chichi ganga stars vawe South Africa. Okay gangster njaku gamba nekirala nti naba nafe nabo babi kati ngafe abaganda tuina lirire bayite futwa nti nyinzo okutuukayo. Gaddafi bembako mukama banyamba nefuna ngeki simachange nenkola mwaka sente kange ateme nkola kasente kange sibira safe mubanange abanange bokaboka bayinzo kumpangira ebagamba ono lwacha tususeko kuba afunyemu
Nebatani ko kurukirao mpola mpola racho bora ya South Africa. Oino kweberira mugwenga gwe ate nano kumanya soso ya techi je mpangalira mu kubana kugambe South Africa muri mu soso ya tekati ngabo gambye zo zaba fere eze zaba erabo bango bangalira mu soso ya tengezo tobira safe racho bora abana basinga kati abawangalira mu mwezi soso ya teza basango ma abana abafusa bichi bichi era bafuna mwaka sente ke wabali mu province eno to government like Gauteng province omuli zi Pretoria zi Johannesburg ezo mwana afuna mwaka sente ngachusa province ngadanga mu Mpumalanga eyo ne yekweke mu Mpumalanga kubaba amanyinti kati wano baganda banne baso bamuli amolukwe ne bamupangira iyo mu kuba amasasi obo muwamba ko ebintu byo bokola chi kubana bo laba kibaluma nyo kulaba nti ono kati atufunye ko sente atefe tuli wano tusiranye tukoze echi bichaganye sokati bobo buzibo bulala abana bwe bayina ne abatero bikola bebo aba living a fake life ngabo jogedde ababali mu mwebe besangoma bichi okay muri mu abasangoma bali yo ngaba living a real life ngoraba oli akoro abasangoma bwe nafuna mu sente nabako ne waziteka na investinga na zimba iwaka nakola chi iyo group na yumwe ngo basangoma bwe tuba butufu almost 95% si butufu baba fera e baba fera 95% kati wale yoko ze kuvusanga ngoma. Parisa muke gari. Awasangoma na wangala ko nabantu ababukola. Kubana ina babosi bange abasinga ngabachi. Abasangoma. Abasangoma definitely nga system njimanyi. Naenze personal sibukola ngako. Nenga system nalinji manyi bichibe bakola wali bichibe bakozesa. Ngabyo nansoro bimanya nansoro bikola nenga Si line je nalimu. Wena bilale byo byoliko. Exactly nalimu line ndala nyo. Ate musangoma bokasi bwe buliyo. Wali emirimu mingi nyo South Africa nyo bufere na inga. Mzungu ya sude golodi. Ebiri yebyo. Definitely jebe jebiri. Jebiri mulimu na balanga, balanga Illuminati nenga bya era nabyo ngola babiri awo. Naira bibi abana Uganda bibabiranga. Era abana balanga bazimba zi page ne bazimba era bisere bisinga ne sente zinafunanga. Kubanze ndi muntu nasoma IT sebe bintu bikwatagana ne media ndina mu bukugu bunji nyo ngeza ku alianga za IT exactly oli yanku birange simu aga dafi njagara yo kapeji ko busawo aga dafi njagara yo kapeji keze kaba sango manjagara kapeji ka Illuminati sokati nzina ko lirange wakanga mbira o just ononga ngamba nje kolera yo kanon kolera yo kanon ya yeah. Gabo nzibwesti bwe nali twazo bulamu bwange mpola mpola era chen kugame South Africa eri open kubuli omu kusinzira ku magezi go. Onzo kubira ne simu yo bane laptop yo nayo ne kulisa e South Africa definitely kati ngaba abana bakole mirimu nje kugambe ejo aja na kugamba nti nzimbira yo gundi wait no gamba oja kumpa ye mitwala abiri oja kumpa ya satu oja kumpa yo bote bobera na bantu bojukira bo kati buli mwezi olibo akuba nga kukubira nga gamba owange nchusizamu owange kolamuka edit era sente zikola chi zisigala nga ziyingira. Ono tambuza obulamu. Ono bamuita Don Muhammad Gaddafi okuva South Africa n'ensi yonna. Ekitundu kyaffe ekisooka kigenda kubeera nga kikoma wano naye tugenda kudda mu bitundu ebirala ebiwerako nga anyinyonyola ku South Africa eyo. Tetugenda kubanga tusukana olunaku olwaleero Muganda ebadde nkusaba osibule abatula mu episode yaffe n'esooka obasibule tukomewo mu episode endala inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkutu gwade gwa Bigtymz, Jet Finance Consultant, wateka mwaka simbi, mwebali nyu, mwebali lida. Tukomao, mupati tu ya South Africa. Tovako, tuweze omuntu omutufu. South Africa yo jimanyi gwa gendo kola, gwa atia yonganze, na awe omanyi South Africa dalachichi. Akume, atakumira, mpera.